Ekitalo nnyo Katikkiro Charles Peter Mayiga mu kaseera nga Bannayuganda bamubuuza wa Ssaabasajja Kabaka w'ali, wa Ssaabasajja gy'amutadde, wa Ssaabasajja gy'amukwese, ng'era Bannayuganda tubadde tulina ebibuuzo bingi, ng'era twebuuza lwaki Katikkiro Charles ngenda ne ntunuulira abantu nga bayingira NU n'akweka bannansi Ssaabasajja Kabaka n'okutuuka olunaku olwaleero kati tumanyi wa Ssaabasajja Kabaka gy'ali. Baganda bange, mikwano gyange, ate ensonga egendedde ddala. Omukulu ono buli lunaku tumunyonyogera naye. Era omukulu Katikkiro Charles Peter Mayiga. Wandibadde musajja mukulu eyeerowoozaako ki ekigenda mu maaso n'okwata ensonga zino mu ngeri ya kisajjakubanga bo Bannayuganda baagala Kabaka waabwe era ne bw'onaakola otya tojja kufuuka Kabaka waffe. Ne bw'onaayagala otugambe nti gwe Kabaka nga watukutaalidde mbu gwe simanya ngeyita abantu 10,000 ne bajja. Naye muganda wange mukwano gwange twongera obajjukiza n'okubategeeza nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wade His Excellency yatugamba nti tujja kulaba abantu n'ebikolwa byabwe naye n'ebikolwa bya Katikkiro Charles Peter Mayiga. Bannayuganda bangi batandise obyebuusabuusa, batandise obyebuuzaako. Tutandise okugamba nti bannange kiki ddala ekigenda mu maaso Ssaabasajja Kabaka waffe tumwagala era twagala okulaba nga tutambula wamu naye. Ne lwaki Katikkiro Charles Peter Mayiga agenda mu maaso n'okuba nga akola ebikolwa eby'okutuggya Kabaka waffe nga mutukweka nga tayagala tumulabeko, tayagala tumubuuzeeko, tayagala tumanye ki nga ffe wetumanyi nti byonna abikola naye Ssaabasajja Kabaka ajjamu. Leero baba asese. Baana bamunyonyogedde. Wakoze statement eno. Wagambye ogenda kulwanyisa bannabyabufuzi. Okyogedde oba na leero. Ogenda kulwanyisa bannabyabufuzi. Abaagala ebyo mwe bye mutaagala. Ogenda kubalwanyisa. Ogenda kubalwanyisa otya. Nga buli lunaku bagoba abantu ku mataka. Abaganda. Batta Abaganda. Basiba Abaganda. Nga mugamba Obwakabaka tebuli mu byabufuzi. Kati gwe munnabyabufuzi ogenda mulwanyisa otya. Soko tubuulire. Ye kati soko tubuulire. Ebbanga Museveni lyafugidde eggwanga lyaffe emyaka 40. Gato mulwanyisanga. Tugambe nti byakola byoyagala. Mukama awo Ssaabasajja Kabaka. Buli kaseera gojja n'otugamba mbu yakutumye Ssaabasajja antumye Ssaabasajja antumye. Yayimirira. N'agamba Obwakabaka we buli naye tebulina buyinza. Ani yatwala obuyinza obwo? Si Museveni. Oba Ssaabasajja yali abugamba ffe. Nti ffe tulina obuyinza bwe. Kati bw'ogenda n'omiitinga oyo omusajja omutemu. Atemudde Abaganda. Abi Abaganda. Agobya Abaganda ku mataka. Bannyina baffe bali mawanga ga Bawalabu gye babonabonera. Omuganda tanoonya mulimu mu ggwanga. Ebyo byonna gwe tobirabangako. Olaba bano busimanyi ono agaanye ebyamasaza. Awo n'oyikangula eddoboozi mbw'okangula ku ddoboozi kasajja gwe. Kasajja gwe nkubuulira kino. Twagala oze mazina gaffe. Leka tukukunkumule eyayita omweru. Tukulage nti wano yataddeko ngoye enjeru eyeyita omwerufu. Wayambadde bwambali ngoye enjeru naye munda oddugala kasajja gwe. Oddugala nnyo. Ebbanga Museveni lyatulugunyizza Abaganda. Bwe wayimirira wagamba. Nti temugeraageranya gavumenti yombote naye amini ku ya Museveni. Eno nnungi nnyo. Ssaabasajja ku kye batuusizza ku Buganda. 2009 walaba ebyatuukawo. Mane Ssaabasajja agaani bogenda ne bugerere. Osegera ebyatuukawo wabirabu ne batta abantu. Gavumenti eno giwaana. Obote abantu be mukiikirira kubanga obuvunaanyizibwa bwammwe kulaba ng'abantu abali mu Buganda bali bulungi. So si kugenda mbu kusamba mipiira. Si mikolo mbu simanyi kudduka. Kugenda ku mukolo gwa Kabaka. Abaganda bali batya. Bwe buvunaanyizibwa bwammwe. Era gwe mugaso gw'Obwakabaka. Omuvunaanyizibwa bwammwe nga mmwe. Abakulembeze. Obote yagoba Ssaabasajja. Twanyiiga nnyo kituufu. Naye yalekera Abaganda ebyabwe. Amini najja. N'alekerera Abaganda ebyabwe. Museveni azze. Akomezaawo Kabaka. Atutteko Abaganda buli kyabwe. Kati ani asinga ofiirwa. Bwakabaka kudda. Kyeki kye tufunamu. Nga tebulina buyinza. Noko ngomusingo kutwala byaffe kyoyagala okungamba omusingo kubona abona ffe tubonebone kubanga Kabaka yewali ffe tubonebone kubanga Katikkiro yewali ffe tubonebone kubanga emisinde gya Kabaka Kabaka wategeka bwe bategeka birthday tugendayo
chemwagalo tugamba mugundi mwe temuli chetuli basiru chetuli basiru tetubanga ko basiru tetubanga ko basiru mbusimanyi olaga byokoze byokoledde obuganda olaga kizimbe bwaliwe kizimbe waliola byeyo egwange likulakula na kizimbe abaganda basula njala abaganda bafa bali makomera babasiba bolivia lutaya balutaya bali makomera gwe nulaba ngo ina kuwana kizimbe na kuwana Museveni wamwe gundi gwe tetuli basiru. Amawanga amasiru naye abaganda muli basiru ekyo oba kukigamba basoga wali bawulidde waliwo akaseera we katuuka amazima ne googerwako naye oba kukigamba basoga baalirese pointi yonna gy'ovuga ne batandika tribalism abasoga mutuvuma mutuvuma leka nkubuulireko waliwo akaseera we katuuka olina akulabanga mu butufu kyokola tekiriiyo n'agezaako okukugamba n'ogaana olaba n'abasomesa baatusunanga amatu n'atuuka n'atuvuma obusiru lwa nsonga agezezzaako kuteekamu ekintu okitegeere ogaanye naye abaganda meseji yo baagiwulidde ensonga lwaki tonnavumayo wadde tonnawulirayo wadde muganda akuvuma tewali wadde yakubuuzizza ggwanga lyo kubanga bakimanyi meseji gy'ovuga nkulu nnyo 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 bannange twetaaga okukula mu ndowooza oli bwajja n'agamba gwe kisiru gwe kwata ebisubi ogenda kufa abatakuvuma aba ataasabula mu bwo obulagajjalira sigera naye gwe ssebo okutuuka baavuma Louis Musoga munnaabwe nga tebakimanyi nti ne gwe bavuma Musoga sigera ne bamukuba muna akayimba abasoga balapa balapa ne bajjayo n'obuyimba kubanga yabagambye nti waliwo ensonga gye bakola mu bukyamu baagaana okuwuliriza meseji ye ne bavuga kali eri yavumya abasoga yavumya abasoga leka nkubuulireko waliwo akaseera w'otuuka nga mu butuufu n'otunula n'ogamba Ssaabasajja Kabaka muwambe nti ye yawambibwa nti ye naye abataka bakola ki abakulu b'ebika bakola ki walayi tewali anyegana ogwo omuntu gwe naakalabako yekka ye Kasujjulubinga n'omusajja Muliika be bagezaako okubaako okubaako ne wakiri ne statement ze bakola ezimakinga ku sense ngenza okutunuuliranga ewa ettooro abantu bagamba twagala Kabaka nenga Kabaka gwe babanja wawa we Buganda osegera tulina okuzuukuka bannayuganda mu kitegeere kino nti bano abasajja baatulya munda gw'ojja kusuubira omukulembeze wo okujja okwogerako kikubaako kyayogera kumba omukulembeze wo akolera Museveni Museveni yamuplantingayo bano abasajja baatuwamba indirect ekyo mulina okikkiriza era Kabaka yatuuka akaseera n'alaba ng'alinga ayimiridde yekka ayimiridde obwomu kubanga abaasookanga okulaga nti bali ku saidi ye abaasookanga okulaga nti ebigendererwa bye baliko bya kutereeza Buganda bonna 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 bwali bukodyo bajjanga ne beerimbika mu kutereeza kumbe bamugobako bamwagala baakwata Ssaabasajja ne batandika omugobako buli aba bamwagala ku mutima kati wuyo mulwadde naye obulwadde ssebo gye yabayeredde mu bulwadde baakyusizza n'abakungu emmengo nti Ssaabasajja Kabaka asiimye akkirizza okubakyusa twegendereze eno message njiweleza kano Dr. Kizza Besigye wagenda novayo novumirira Kyagulanyi bulwaki ali nnyonyi n'agenda mu mawanga g'abazungu ebyokuli nnyonyi tebijja kujjako Museveni kano Dr. Kizza Besigye wavuganyiza Museveni emyaka abiri gye wamala ng'ovuganya Museveni
tetuwa ulidako wa deka sanction inaka kivali bata deku Museveni na ye Museveni biyako lakati ya vikola neku mulembe gu ya tanga abantu ya siva anga abantu ya turugunya anga abantu ya lumi anga abantu wafu ya kola vyo nabiyo nangira kwa vikola kati na ye abazungu kubiyo nabiyo nabiyo ya kola anga mpili kumina munana baamuro nanga global peaceful leader monsiyo na ngomu kulembeza cha sinzo ukuteka we mirembe monsiyo na ni bamuronda chagulanya atandi so mufu ganya bili kumina muenda atandi kukuteka wechi embeira bili kumina muenda saa wazino Museveni mamu tateko sanctions buli wamu yes naba mabati gaba na kwe kala moja nabo baba tateko sanctions atezo sanctions sinyangu temuloza nchi yevye bintu byangu temuchiloza na konti yevye bintu byangu tewali uo government official ayagala musivira munsi kubeeramu kubanga bamanyi bakoze banna Uganda ebikolobero bingi atezo sanctions zikola nkubulira chiza besige chagulanye center mwe banga lya mazenga afuganya Museveni ne wankubadde Museveni asigadde akyafuga waliwo byetulaba ne tugandi wano mu butufu jabu ya mukute umusajja akasuka jabu nituga wani ngumi ya musikute yes na yebwe tetuina wetwala bana ko kongo nyenyamu ko wadde ku musajja atovayo okakanya musajja ono lwachi okakanya musajja ono atenga gwa kuwe kitibwa kano dokita chiza besije kankubulireko Museveni jajja amanyi mu bazungu ekyo kyobotegeera yensonga lwachi wakabiranga mu Uganda ngera bana Uganda babiraba bibakolako nenge eriyo muzungu asigala awana Museveni ogamba lwachi ndi omuzungu Museveni yali atambuza interests z'omuzungu kati sawa zino chagulanye yakitegeera na amanyi ono omusajja nsonga lwachi akyafuga eggwanga lyaffe amanyi agajeri chovola batava kunyonyi era byajjayo mu biraba Museveni agenda kutuuka nga takyawolebwa sente kubanga ezo sente oluzifuna asasula majege agagenda okuba abantu emiggo leka nkubulire kigenda tuuka ekiseera nga Museveni ne wasindika omuntu okuwa ebiragiro ndimugende mukolebwe ebiti ebikolo bye bakola nga ne basindika batya kubanga bamanyi wali atekanyama abakola ki abalaba waliwo amaanyi amalala agababala agabalaba kubanga wano sawa zino baanita amongi bakolera Museveni nga bakimanyi ndi Museveni ye byonna osigedde tewali agenda kukwatako na yate wali yate bali eri bakamenyo ata abakoze sono muki Museveni kati batuka kaseera ne bafuna muke bayita kafansonyi omusajja nga abasonga nti munaye tufa ensongola kitufa bwetu ti lwakubaki lwakuba mmwe omusajja gwe muyamba yatutta bali bamwogerako nga global peaceful leader mu 2018 2020 mwe nabamwogerako nga dictator Museveni eya achievement leka nkubulire fetulina akaseera wetutuuka na fetulaba tetuli balalu okugoberera omusajja ono era tetwali balalu kukuleka tozanya buzabuza tule wakagenda tuzo omumwa na amaaso mpozi ngo yagala kutujja mize majugube Mayiga katikiro Charles Peter Mayiga tuongere kugamba na kutegeza feche tuagala ikabaka wafeto. Tugamba chintu chila chona okujako okutua sabasajja kabaka ya fe. Giansa jetulinze ilago tuagala evi ya la tutubulida tetuagala kumanya.